social update UG amajiga yu PDF gasibi gala una mu Congo juki la muno gafuna grant gafuna lukso kuva mu government ya Congo government ya Uganda wa yasawa okuyiga abayekera aba ADF mu gwange ya Congo mu territories za Congo era government ya Congo nekiriza era nga ekyabaddewo kiri nti nno right now bali mu kubanga bayiga abayekera ba ADF mu gwange ya Congo jukira nti nno sigwe gwaso sikwa parliament yu yagambye munno mukiriza mutya bana abantu okubanga bagenze mu Congo nga temwebuziza ku parliament kubanga constitution yagamba nti nno mwina okwebuza ku parliament before sending out the army to another country jukira munno UPDF yalegeze ko mu gwange ya Congo eranga ebyavaamu byagwera mu World Court International Criminal Court nga Congo ebanja Uganda sente mpitirivu ate omuna Uganda nzinaawe ze tulina okusasula mu bintu nga gold ne timbe eyabbibwa era kakati nno kuno era kyazzeemu amagye gasindikiddwayo naye nga tebeebuuziza ku parliament era ababaka abamu babadde beebuuza nti how did this happen kubanga it's gonna cost the country if anything goes wrong naye nga amagye gasibye mu Congo nga gagesa byuma nga gagesa mizinga nga gayiga nkambi z'aba ADF wetegereza ka video kano ebino bibadde bigenda maaso mu ggwanga lya Congo olunaku olwaleero nga majaga UPDF bagakkiriza ogenda mu territories ezo gabe nga ganoonya nga gayiga aba ADF abayikira aba ADF ate era gabeere nga gabakwata nga gasobola n'okubatta osobola kumbulira kyotesa mu comments ku nsonga eno ekoma nti Uganda yasindisa amagye Congo jukira munno era gye bavuddeko Uganda yayagala okukola enguudo za Congo there has to be something going on osolo kwango mbulira mu comments chicholoza. Don't forget to subscribe and hit the bell button. Peace.